in this parliament the Speaker of Parliament and government ministers sharing iron sheets meant for the poorest of the poor in Uganda. It is in this parliament that we've seen the leader of opposition rewarded before he works. It was in this parliament where we saw that so-called service award. Yes, mugamba mutya kansubire muri bulungi mukulikeyo mu manzaali guide bannaffe abaisiramu abasobodde okuyita gwe bayise celebrating pirawo yanyose olunaku olweggulo naye leero olunaku lwa Monday ate olunaku olusembayo mu mwezi guno gwe tulimu ogwa March tukulosinge tuyingire olunaku olw'enkya ate tutandike omwezi omupya ogwokuna. Olunaku olusooka 1st April olujjukirako ki oba olumanyinga lunaku lwaki akonja kakulekera akulunaku olw'enkya. Naye njagala kubulira ku nsonga y'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu. Olunaku olwaleero wenjogerera akyali wali eri mu parliament mu kakiiko ensonga egenda mu maaso ya opposition alternative budget okubeera nga etunulwamu era nga eyisibwa batulako mu mbalirira ey'oludda oluvuganya government. So emu ku bigambo omukulu ono byayogedde kansooke mbikulageko katono nkomewo tusobola okubeera nga twogera tugende mu maaso. That back in the day, President Obote noted that the problem of Uganda and Africa generally is reduced into three things. That is poverty, that is ignorance, and disease. And he was spot on. Today, Mzee Mayengo reduced the problem in Uganda. It is no longer poverty, ignorance, and disease, but it is centrally corruption. Because corruption is the center of all this. I want to salute our parliamentary front for the continued fight. And ladies and gentlemen, indeed there's no better place to talk about corruption than here, the Parliament of Uganda, which has distinguished itself in recent days as the high temple of corruption. I hate to use those words, but if we are to deal with the problem, then understanding it and addressing it in reality is the first step. This parliament has had the most outrageous scandals recently. In recent times, we've seen the Speaker of Parliament with impunity siphoning taxpayers' money. In recent days, we have seen this parliament doing unprecedented things. We've seen in this parliament the Speaker of Parliament and government ministers sharing iron sheets meant for the poorest of the poor in Uganda. It is in this parliament that we've seen the leader of opposition rewarded before he works. It was in this parliament where we saw that so-called service award. And it is this parliament that provoked the conscience of even our young people. We all remember the young people of this nation getting up and deciding to have a march to parliament. Many of them were arrested, as you read in the newspapers, tortured and even sodomized for daring to counter corruption. For those young people that were trying to make their way to parliament and failed, I thought that maybe today I could try to be their spokesperson, to be their mouthpiece, and say to you what those young people were not able to say. Friends, corruption, I think, has become cliche. It has become, corruption is too cool a name to give to what is being done. A while ago, the head of Transparency International defined corruption, and I agree with him, as the cold and calculated robbery of a people's future, of people's opportunities. And I agree, because it is corruption that has stolen the future of the people of Uganda. Many of you who are under 50 have seen that corruption has robbed all your youthful and useful days from you.
corruption has stolen the vision of Uganda from the people of Uganda. I could go on and on and on about. Yes, nga bw'owulidde omukulu oyo ebintu byayogera kino kyekifula Kyagulanyi okubeera omusajja ow'enjawulo. Nakugamba nti abantu batunulira Kyagulanyi ng'omununuzi waabwe. Bamutunulira nti avudde eno mu bbo okwawukanako ne bannabyabufuzi abalala be tubadde tulaba abeegwanyiza entebe y'obwa pulezidenti. Ababadde ab'amaanyi nti bw'otunulira ennyimba zazzayimba zirivinga ebyo ebigambo byayogera kati ali presenting atambulira mu kifaananyi ekikadde wadde nga yajjako enviiri. So takyuse asigadde nga atambulira ku kigambo kye, asigadde nga ayimiridde nga atambulira ku nnono ne principles ezeesigama ku ebyo bye yayimbako mu music we kyekituusizza okubeera nga kati ssaawa yakakati abantu bakyamukkiririzaamu, bakyamuwa amatu, bakyamugoberera, bakyamuwuliriza. Yenjawulo yokka gy'alina ku bannabyabufuzi abalala. Naddala bw'otunulira omulembe gwaffe guno nti social media ewambye buli kintu kyonna kati kitambulira ddala waggulu, embeera ekyuse. So bw'otunulamu olabira ddala nga mu butuufu omusajja yeetaaga okuweebwa credit. Robert Kyagulanyi Ssentamu agezaako okwogera ku nsonga eziruma bannayuganda, ayogedde ensonga, alabudde abantu bangi. Kwegamba mu kwogera kuyita mu kwogera waliwo ebyandiyiseewo wakati awo naye ne bitayitawo olw'okuba nti asitudde eddoboozi. Gavumenti naye kuba mutima oba ekyo n'ekireka ku lw'okuba nti nno asitudde eddoboozi ate n'abaako ne bannayuganda baasaba okwenyigira ennyo mu byobufuzi n'okulwanirira ensi yaabwe okubeera nti nno buli kimu kitereezebwa. Ayogedde ku nsonga y'amabaati omuwulidde agabulankanaawo abakungu mu palamenti, Prime Minister ne Anita Amongo Speaker wa palamenti abali mu ssaga y'amabaati. Ojjukira waliwo n'ababaka abaasibibwako mu biseera ebyo osaga eyo we yabeerera waliwo abaasibwako nakati tetumanyi kyaggwa kitya. Omubaka omukyalo omu yatugamba ye tamanyi na butya bwe gaatuuka ewuwe mu maka ge mbu yalabiraawo ng'amabaati gatuuse, tamanyi oba geereeta gatya, ye yakeera ku makya ng'amabaati gali awo. So bw'otunamu ebigenda mu maaso mu ggwanga byewuunyisa. Ayogedde ku nsonga y'abaana bali abaali bakumba nga batambula mu kulaga obutali bumativu nga marching to parliament okulwanyisa enguzi oba okulaga obutali bumativu. Kiteeberezebwa oba kitunuulirwa nga parliament ekimu ku bifo ebisinga okufubutukamu obuli bw'enguzi. Kino nno kiddira olw'okuba nti ne ssente eziyisibwa ezitwala eggwanga lino mu maaso mu ofiisi ya pulezidenti, ekitongole ky'ebyokwerinda, security, bino bitongole byaki byabalamuzi, byonna essente zisibuka mu palamenti. So kitunuulirwa ng'ekifo oba oliawo ekisongeddwamu okuba nti nno kyekikulembeddemu n'okupromotinga obuli bw'enguzi mu ggwanga lyaffe Uganda. Wamu toweerabira ne ku nsonga gye yakoonako ng'ayogera ku gyakoonyeeko ng'ayogera ku former leader of opposition Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Saga eyayitaawo nga bamulanga ssente ze yafuna ezaali ez'amankwetu, wadde yavaayo n'agamba mbu ssente ze yafuna yazifuna mu mazima n'obwenkanya, naye ekibiina ekya NUP jjukira yafuna nakyo n'obutakkaanya olwa ssente ezo era ze zabaawula paka n'okutuuka olunaku olwaleero. Ekibiina taddanga mu kibiina, obulamu bwe tebusigala nga kyekimu politically. So y'ensonga gy'olina okusigala nga weekuumidde ate mu kumanya. Emisinde gya Kabaka gisembedde ennaku z'omwezi 6 omwezi guno gwe tugendamu mu Lubiri e Mmengo. Asimbula emisinde egyo mu Lubiri Mmengo. Omuyimbi bamuyita Omega 256 alina ekivvulu wali eri ku Cricket Oval ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokutaano. Omutegesi Norbert Events abaagala nnyo era abalinze mwenna. Large Media UG ye channel kwoli subscribinga, sharinga, buli muntu asobola okubeera nga afuna information eno. Ahu